tuli wano nga polisi ekoze omulimo gwa amaanyi ng'ekwata abanywi b'enjaga egudde mu ssamba wano nawola abayokezza. Nsonyiwe bakutte enjaga ababadde baginywa bonna. Enjaga ekutte aba polisi. Ndi sober. I'm sober. Enjaga ekutte aba polisi babiri badde basaliikiriza mu ssamba lya polisi. Sorry. Ngawe mulaba enjaga ekoze kinene nnyo mukutaasa polisi enjaga.